Omulundi ogusookedde ddala mu byafaayo by'omuzannyo gwa motoka z'empaka, disitulikiti y'e Kaliro yagenda okubeera ettabiro ly'omuzannyo guno. Baddereeva bwe banaabattunka mu luvuga olw'okubiri omwaka guno. Empaka zino ezigenda okumala ennaku bbiri nga zibumbujja, zaakutandikira Iganga nga 12 ssaako Kaliro nga 13 mwezi ogwokusatu. Twogeddeko n'abamu ku baddereeva abagenda okwetaba mu mpaka zino ne batubuulira ebigendererwa byabwe. Saa zino zendidinga championship ya 2022 zendi ku top ate nga nkakasa nakangwa championship 2 yokusatu yo njagala. Ya njagala mukulu wange ono ava wano tamanyi nga tulina obukodyo bwetwa mu WRC mu Safari ale Kenya kati byalowooza nti byebiri ebyedda ate guno omuliro gwengenda omulinnya gw'omulala ekyakitegeere. Baddereeva bannaffe ab'e Kampala muyitiriza nnyo olutalo olw'okujjayo nti mujja kuwangula. Ku luno mujja kuvuganya. Mwami Rajivu ojjeyo naye ku luno ogenda vuganya. Waliwo obuzibuzibu ne tutabeerayo. Wona owulira 11 ojja kuvuganya temujja kuwangula. Baddereeva balabudde abatuuze naddala mu byalo by'e Kaliro okwewala amakubo mmotoka mwe zigenda okuyita ku Sunday nga 13. Basaba olunaku olwo mujje embuzi mu makubo, mujje bodaboda mwine emputtu mbegayiridde, mugenda ku makubo, twagala championship, twagala tina wini. Kilomita 3 ojja wulira amasasi. Mubatuyambire mubatugambire ab'emitima emyangungu babasibirewa mu nju guno muliro. Tugenda kuvuganya tuvuganya bya ssente. Kampuni ya Kaliro Sugar yevujjiridde empaka zino n'obukadde 30. Bano era basuubizza okwongera okukwasiza ku bakulembeze b'omuzannyo guno mu nteekateeka zaabwe ez'okugukulaakulanya. Mu kiseera kino baddereeva 10 be baakeewandiisa wabula ng'abategesi basuubira mmotoka esukka 30. Sam Mpoza, NTV Akawungeezi.